yo lwe lusozi lwange lwe natemerangako ennyama yange nga ngifunye ey'abantu si ya mbuzi si ya nte wabula abafu abalamu n'abafu ngamba okuleka abafu okuleka gino emirambo gye bateeka mu nyumba abantu ne bayaayaana naye kwegamba ekidiba kiddabawakyo essandiko mu lusuku nze nange mba neefunidde ekyange mba ngenda giraki mba ngenda kweriira abalamu kwegamba wemba bwembeera nga mmazizza ennyama yange kwegamba ntuma abaana bange ne mbagamba bannange tunaalyaki tunaaliisaaki emmere emmere ennume egenda emmere ennume etegenda katunkuma munoonyeza abuzi naye nze saamanyira kulya katunkuma nze njagala kulya kuki ku nnyama naye nawulidde nti mu kitundu gundi yafuddeyo ki omuntu kaakati abaana bange bwe bagenda nange nze nsooka okukulembera kubanga bo bakyali baana bato nze nsooka okukulembera bo ne banvaako emabega olunvaako emabega kasita tukusisinkana gw'omulamu nga nkugamba nti ŋŋambire omuntu wange oyo ali emabega agire ki ayanguweko mangu w'obeera omugeza ku ssaawa eyo kwegamba weewogomeko owo weewogoma naye omuntu wange oli gye mba nsitudde obuzito bwange bwe mba nsitudde bwe butuukaawo wennyini ne bugwa manya nti naawe ojjagira ki ojjaggwa nze nga neefunira ennyama ya mirundi emeka ya mirundi ebiri nga nze ebyange biba biteredde nga ntwala mu nnyumba yange nga ngira ki nga ndya nga nsalasala bano abasituzi kye batageza kwe kulya omukono omukazi oguliko kannasu omukono omukazi ogwo mba ngwagala nnyo ne kannaswi n'ebbeere kubanga omukono omukazi ogwo gwo gwanjawulo ku bafu n'ebbeere lyako fazaali ondesa ekirala kyonna n'otandesa ki mukono mukazi n'ebbeere mukono ki omukono omukazi gwe guno guno ye musajja omufaliso nali sigumanyi ng'omufaliso gwange mbugo ŋŋanda ezakimote ngajange eri ekintu kintikka nga simanyi ninfuluma ebweru nga ndi bukunya nze kamya piyo nga nva bukunja okikoledde ebbanga ki bbanga ddene kubanga nasooka okulya nga libajja jange bakyaliwo nga baleeta nga lwe nga ndi muto nga ndya baabasinga obungi baafa amanya mangi walingawo bwa ddene enaŋŋunga oyo yali jajjange naye yafiira ogwe batematema kabuulu ng'alidde eddaliya muwala so naawe ekitambo nekikwatanage nekintikiraawo nentandikiraawo mpaka nga yamaanyi nnyo era oluzikola bwati nze ninkulembera nikugoberera omulambo era gugendera mu mpewo olusinyiza okusanga omuntu ntamulaba naye ngaowulya kikuŋunta ebiri zikuvudde ku mutwe notega nti olona abadde musezi olusi nowulya ekinywe nga kigugumuka nekigenda nigamba awantu wano si walungi ngaolwo kikunta ayiseewo agenze so muntu ana temubasimayo obusimu kitusima ebayo akatiko kw ebbali n'ebbali ye nasitukayo yekka naavaayo etaka niriddawo naye ngaolaba lise so nakungatagula tawano mukutambula mukutambula ayinza okugendera mu mpewo ng'abuukabuuka naye nga sipiidi yamaanyi nga sipiidi yamaanyi guva mukwabute ng'avuddeyo kuloye ye aba agenzeye nga gwemulambo gwo guba gugoberera oli yabali sipiidi nga n'omuyaga gujja nga gwamaanyi olwo nga gugoberera oyaguzintudde